waliwa ya gambia na gamba tina yu muntu afuna njisibu achebu tambula nu muntu wango muntu wa inzo kubaga teke kabino nebi gana abadasi wa afude ata ya inabi yeya ma wali desebu ebi muu nabi wafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tu gamba tiza mata abnu adam inkatu wa amal hukulu na tu gandhi illa min thalathi omuntu urufa omwana adamu urufa inkatu wa amal hukulu emiri mjona na joji bajigadu wao na joji bajukutusi na ina gamba emirimu esatu jisigala swala katunjari ya bulijoba bagamba msimbe miembe msimba masomero msimbe mizikiti au waladun salih obo mwana omulungi yayogera mulungi yadi ulahu abiringa msabira ulali abantu bagati omuntu bomusabira tibaliwa basaba I don't know orienti abana ba fulani ba today basabire ku bakadde ba nagamba ati akunkomerero nagamba ati obasadake kulukuta sije tugambi sadake kulukuta yeriwa tugambi masomero tugambi mizikiti tugambi miyembe nebira ne waluwo munanga abuzanga agamba nti atibwa ati amuntu afudde bikibi mukakata kwa mabanja bikibiki ne nkugamba nti amabanja agamanyiddwa kubanga waluwo banja ngali ya zaka musajja abadde mutoozi abadde atola zaka buli mwaka abadde akola ki atola zaka omuntu oyo singa afudde zakaye ebalibwa newe bwayi abadde ne banja ly'omuntu ekyokubiri musajja yafa nga mubanja bukadde bwange bubiri busatu ate samusonyiwa kakati mwe abakwataganako ku nsonga eyo muyina okumusasulira ekisiibo abadde asiiba uli desebo abadde munaku ze asiiba yaze ya maana gani n'okusiiba mungu amututte musasulire omusiibire tiyakola hijja eyitibwa hijja mugimanyi nti abantu nnaku ze tukola ensobi ne tutuuka n'okulya hijja ez'amabanja Nwe unya nugandi ate hije yebanja yadde eyo kubanga fezi basomesa fa batu somesa tibatu gambanga ko tugenda we wolechi hija wanga hija we yali ajogera ko nanyini kujiralika yagamba manistatwa ilahi sabi omuntu aya sobol ayi no busobozi agenda ala mulenji ya al setwa anti mulimuchi azadi warahila entanda nicho kuwebagala nyonyi sikubikira banongo imikandala bujugude mukinabirunga tijibadeewu sikutambula kumala ko kibuga ngononya hijja naye kasoma nyandi mukaddo yafa takoze hijja ati waliwo omuntu mwesimbu mulungi yakola da hijja asobola kugenda namukolera ko namukolera hijja inshallah tujja